Kuhiga chechiri mbifana ni Ebya Bobby Wine ebya furumie Kwa Electoral Commission Nga achanywe nja gangeri solimi use Nge mviri ziko meri Nga nechi kachitunga Waduwa abagamba Dr. T Duwachi government ya M7 yoto jiwabula Tainaso biji ekoze government yelimu abantu bakadde Emyaka makumi asatu bato bagala gumikiri sabaji ya kubaba wede kunsi Nefa abavubuka abagenda okusikira ensi Tutekeddwa kuwanga na amagezi kubanga Omuntu atagala kuwabula ye musiru asembayo Bobby Wine nga tujjeko okutandika okubuuza ekibuuzo nti akyanywa enjaga kuba nakyo kikulu abantu abagamba mbu past is past muli bakyamu nnyo bw'oba ogenda okufuna omulima awantu basooka kubuuza qualifications mubeera mu CV yo ne background bwe tugenda mu Bible bw'osoma Ecclesiastics oba omubuulizi oba ngero njja kucheekinga Katonda abanja accountability Buli muntu atambula olwaleero bye wakoze eggulu bye bisalawo kikyo genda okubeera leero tonyomanga byayitaabyo togambanga mu past is past I'm just going in front I don't mind I don't care nedda ne bw'obanga oli musajja ne bagamba nti omukazi gw'ogenda okuwasali yeetunda muganda wange osooka ne weesika nankubadde kati yakyuka n'alokoka omuntu eyali omubbi tomweriranyanga nnyo kikumi ku kikumi kubanga tomanyi oba yaliko obubbi Siri mu kugamba nti Bobby Wine takyukanga wabula bavubuka bannange kino mukiteekeddwa okutwa kitwalanga ekyokuyiga ebintu byokola leero mu kukyamuukirira oba mu butamanya oba mu kwekwasa obuto waliwo abeekwasa obuto okukola ensobi emyaka abiri mu ebiri gy'ogamba nti oli muto kuba okolera ensobi waliwo abalina emyaka abiri mu ebiri nga babiliyoniya ekitegeeza obwo busiru ebintu byonna byokolanga weekwese mu buvubuka ne mu buto nga tomanyi Encha bigenda kudda mu kaseera k'otasuubirira mu bwoti bannanga owulire ng'ofa abaana ab'obuwala ojja kukyamuukirira nga muli ku kitanda ne bbaawo muli mu kweweweeta mwekubya serefi ng'oli mu nnika yokka obyerabire emyaka giyite 15 ng'olina embaga omusajja omufunye ow'ebirooto byo bakipostinga ku social media bannanga ojja kubula ky'otunnyonnyola ne bw'oba omutima gw'omutukuvu nga gulabika ng'ogwa nnina Loozi nga muyonjo ne bw'onaaba olabika bulungi ng'oli mutukuvu bw'oti ojja kunnyonnyola abantu wa gye weekubya ekifaananyi ng'oli bwereere omuvubuka we mula ku social media leero omuntu asobola okuba sikulini short n'agitereka mu ssimu n'ofuna omulimu enkya ng'obivuddemu okuza ebiri gwe bewayitanga eby'ekito kumbe byabanga bya busiru saagala muntu akola nsobi ng'azikwese embuto osanga omwana ow'emyaka 12 ng'asoma bwa injiniya gwe emyaka 17 oli mukwemulya ku social media mbu baleke bakyali baana bato irisanangule generation nze nga siwemula Bobby Wine ne People Power mugenda kutoba nnyo n'ekigambo ky'enjaga Kubanga buli muntu mugezi yenda akyebuuza wagivaako ekyo kibuuzo kikulu kubanga boba weesimbyewo ebyo n'ebibuuzo mbyebuuzo ogenda kulembera nsi tugeze Bobby Wine oyiseemu ate osobola okuyitamu kitegeeza nze ndi mukuwa interview nze njagala kino nkikubuuze gwe nkikubuuze wava ku njaga nkakasizaawa amazima gali bwega tojja kwekuba ttatu mu bulago nga yambizi enkyosira muke Otandika okwagala ogikolokotawo omusaayi nga gujja ojja kuswala nga gwe muzamiru ng'olina ttatu y'embizi kubanga wakyamuukirira n'otamanya bino abeerawo mu future wakola ebintu by'otafumiitirizaako ekyo kyakufumiitiriza abantu abanaabeera successful mu bulamu bamayindi nga bwe bakola ne ku mwaka gumu tokubanga mwana wo kifaananyi ng'ali bwereere kubanga enkya kiyinza okusigalawo abaana be ne bakiraba n'abakunamira Tokubanga mwana we kifaananyi ekinaamuswaza nkya ng'akuze omwana muwala atudde yeebambye mwana wa myezi mukaaga omukubi ekifaananyi enkya abaana be bakitunuddeko maama waabwe ng'ali bwereere abayimbi mukola ebintu bingi ebikwatibwa ku butambi babakubira amasimu ne muwemula abantu ebivuma ebikambwe mukola ebintu ku masiteegi mukunama munywe enjaga N'enkya ne mwagala mu bbulukukira emirimu egy'obuvunaanyizibwa ne mwagala twerabire bye mwakolanga ekyo kikyamu kubanga bw'oba ogenda okufuna omulimu awantu wonna tusooka kubuuza CV yo obadde okola ki obadde weeyisa otya mu bazungu bwoba wali osibiddwako waliojo otafuna mirimu wali obbyeko baali bakusibyeko olina criminal record ebyo tuteekeddwa okubyebuuza bwe tuba tunajjako mu 7 gwe mugamba nti mutemu nnyo then tuteekeddwa okutandika okusikulutuninga bano abagenda okujja mu buyinza bafaanana batya Siri mukulisa singa Bobby Wine nange nine byange ebikyamu naye ebimu tebiri mu public
Kati oteke duo kwebu za mubula mchino chenkola enchate chikome wo. Kuba ensi ebu za che wakoze guru. Chovora wanomu somesa. Abazadde banji tebafa kuchifo che wafunye mukirasi. Afa kukomenti ya musomesa. Omwana oyo performinga burungi na yafu ira bane mukirasi. Echo muntu achitwala nge chikuru okusinga ne baba kulembedde. Omwana oyo awandika burungi era mugezi mukirasi. Na yeye baka nyo chila kechidota wakatafuna budde. Teachers comment. Public is comment. Chokaro ne comment katonda jabanga akulinako. Ebyo teke doku biebu usa. Ogenda fuka mkulembeze bobu wa indirero. Na ye guro wa doko lachi. Emiake kumi nebi liye jiso baddewe isotia. Tuka kasatu tianti wachuka. Ababantu mwola ababefula. Abagoberera. Banagati chiti rivunyo. Bobu wa ini emezaya. Abantu bava abantu batano wakanga bagenda kulonda. Bona bagenda kulonda people power ama deno buko fira. Buli omu kalu agenda mwogu. Asoka bwatuka kuka box naga nibani bana abasajja abayaye lwachi mba wakaluru nene Museveni simwagala ngaka wakatumba ogenda okulaba ku bantu 10 abavudde wakanga bamaliri dokulonda Bobi Wine ne bachukira mu ka box omuna alonda Katumba omuna alonda Museveni Bobi Wine nava unaka luwaka mugenda okudda mukubala batubye batubye omusajja abade nabo wagizibanji abantu bali ne ebintu ebibachusa ku last hour encho jafuna boyfriend akutwala akebere mbifananyi wasoko kupostinga ku Facebook miaka 10 emebega ngo ali mu swimming costume ali mu beach bali mu kukwata mu buchala we bambye ofirwa mukisa gwo musajjo omulunji oba omulimo waliwo abantu ngo kuwo omulimo basoka kunonyereza eneisa ye badetya bagenda okuzula nti obadde owemula obadde weisambula mu butali mu makuru omulimo gukufe ekintu kya Bobi Wine ekyokunyenja kate mukitwala nga kya kusaga kigambo kikulu yajivaako chechibuza. Ate kibe ekyokuyiga eri bavubuka bannange. Byokola leero bigenda kuddenca bizimbe CVyo. Waliwo abantu abatagenda kuwa Bobi Wine kalunga bagabane. Bitumuwa kaluna agwire ddalu ku ntebe. Ndeka nze Dr. Tiamale omugogwa Musa status Benz.